Gabadde maziga na biwoobe nga baagalwa ba Kato Lubwama batuuka mu maka ge mutundwe. Kato Lubwama afiridde ku myaka 53 egy'obukulu ku ddwaliro lya Stana Medical Center Bunnamwaya mu disitulikiti y'e Wakiso. Mu kiro ekikeesezza olwaleero oluvannyuma lw'omutima gw'okulemererwa. Okelo Okelo Sam, ssentebe wa Uganda Performing Rights Society agamba Kato Lubwama abadde mukwano gw'okuva e Makerere gye baasomera bombi. Era n'amwogerako ng'omuntu abadde n'ekitone ekitayisika mu maaso. Kato can do music, Kato can do theater, Kato can write, Kato is an investor, and Kato has I think a very strong love for the performing arts. Sofia namutebya manyiddwe nnyo nga mama Fina nga naye abadde enfanfe wa Kato Lubwama ayogedde ku lugendo lwa Kato olw'ebyobufuzi. Ebyobufuzi bibinyizo bijjukira ko nti byali bya Katemba. Byali bya Katemba ze Kato Lubwama kuyingira parliament. In fact wabeera nga abantu abaakola ekinene nnyo ayingire parliament eri mama Fina. Twalinga ab'olwaliro nga ne mune bakisingira ku parliament naye nejjukira kuzuukula parliament. Omuyimbi Misa Kisemakula ategezeza nti ye tasobola kumwerabira kuba yamubeererawo nnyo mu biseera bye ng'atandika ebyokuyimba paka watuuse kati. Halima Namakulu omuyimbi ate munnakatemba abadde mu biwoobe n'atutegeeza nti Lubwama abadde tayogera binyumira bamuwulira wabula omutima gwe gubadde gwa zaabu. Ate kirungi ky'abadde ayina abadde tayogera bulungi nga tanyuma naye nga ayina omutima gwa zaabu. Omutima gwa zaabu gutukozesezza ebirungi bingi nammwe kye muba mukola buli muntu ali wano mu kino alabe ekyokuyiga ensi tugiriko kaseera katono tetulina kye tugenda nakyo ne bwana bazinze ekintu mugalo tujja kimujjamu. Andrew Benon Kibuuka akulira bannakatemba mu ggwanga agamba nti Lubwama yassanye ekitiibwa mu mizannyo gy'okuyiya wadde nga waliwo bwe yatuukanga mubaka wa paalamenti ng'obudde bwawaayo bukendedde. Bonna bwe bagenda mu paalamenti paalamenti yaba making a very busy ne babeera nga tebasobola kukola kudda noti Kato Lubwama ebitiibwa n'amaanyi ga MP tebyalobera Kato Lubwama kubeera nga avuga emmotoka ye n'ajja mu shuuti ye n'ayambala costume ne yevulunga ku stage kyalaga ekitiibwa ky'alina mu industry. Akuliddemu enteekateeka y'okuwerekera omugenzi ate nga ye mubaka akiikirira Kampala Central mu lukiiko olukulu olw'eggwanga Muhammad Nsereko. Alabudde abayimbi ne bannakatemba bagufudde omugano okuzimbira erinnya ku bafu era n'abasawo okubaawo leero nga bakungubagira omugenzi. So everyone aba papoti nti mukulembeze wange bya bufuzi bw'atalabika oluvannyuma lw'essaawa 10 hours you start questioning the motive. If today lapses when they are not here they better not come. I don't entertain pretense. Kato si wa kujja kuzimbira koli. Abayimbi ne bannakatemba abalala omuli Mathias Walukaga, Geoffrey Rutaya, Irene Namubiru Samu bagenda n'abalala batendereza emirimu gy'akoledde ebyakatemba mu ggwanga n'abantu bayambyeko okuvaayo. Reality yalaga nkikola ki kisoboka n'ababadde balimu akatengo nga bagamba tekisoboka Kato Lubwama n'alaga nkikola ki ayogera anko Kato ofuna ekyokuyiga ate nga ankatero owedda bwe twasanga nga tuva ku Bati Valley ye muntu abeera straight forward nga gw'atayagala wabula nga yayogera kimuli kuki mutima ate nga takisa taliimu nkwe tageya takisa tawalana muyigidde te ebintu bingi kuba badde talimu mamulimu tumiddwa nnyo kwanze mbadde ngenda ozanyanga mukyala we nga nze mukyala we muzanyo era atategeera kata adde tayinza mufunamu naye fe abategedde Kato tumufunyeemu bikomye ntekimanyi fena tukimanyi omuntu wafanya wabazi nga tuzimbe kikoma. Ibrahim Sabunya, The Walter TV, Amasukurumu.